Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Nketta mu bizinga. We twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita, nali nkyali ku sitesoni y'eggaali y'omukka. Era wano nga nkyalinda ab'ewaffe ndabo ba baali bazze okunziruukirira mu lugendo lwe nnali nvaako. Omukyala omu yanneefaananiriza okubeera ng'omuntu gwe yali amanyi, era bw'atyo n'abeera nga yajja n'annamusaako. Twawaanyisiganyamu n'oluvannyuma lw'okukimanya nti si nze gwe yali asuubira okusanga. Yakalambira n'abeera nga yansaba musonyiwe, n'oluvannyuma n'antegeeza nti yali amaliridde okubeera nga nsuza olw'ensonga yali tabeera wala nnyo n'okuvaawo we nnali. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessuula abajambula bandeke seke. Ebyo nga nakabijja mu kamwa, yambuuza kye nnali nnindiriraawo oba nnamunigina. Namusonerako ku buzibu bwange, yansaasira kyokka n'antegeeza nga bwe yali asobola okunsuza kasita nga kyali kiro kimu bumu, ate nga ne gwe yali azze okulindirira yali talabikako. Namunnyonnyola nga bwe nnali nteekateeka okusula mu lusiisira lwaffe olwali ekinnya n'empindi ne we twali. Yajuuka nti, "Kusula wa mu lusiisira? Maama nnyabo, n'osaasira omwoyo. Nga nno olwo lwonna ekikusuza eyo nga mu Buganda omweggwa abantu. Nedda nedda mwami, ojja kusula waffe." Nawadaawadako nga mutegeeza nga bwe nnali saagala kumubinikako buzito butaali bwebangire. Yanyanukula nga bw'amwenyaamu ate bwe yeddaabiriza ng'okutya kwange bwe kutaalina mmizi wadde omuzinzi. Yali yesse mu fumbo olw'ekyo kye nnali nneekeka, ate ng'asula mu liyumba lya kitaawe eyali yeebeerera eyo mu byalo bye. Yambuuza kye nnali ddala ntya era nga nkyafumbiikiriza, n'ansiiyikayo na bino nti, "Nze mwami, nali simanyi ng'omuntu yezikwajjisaako ne Libya ayinza okutya ebyayanga." Namubuuza kwe yali ategeeredde nga nazikekerezaako mu nsi eyo. Ko ye, "Mwami, era naawe oyagadde kubuulizaako. Nnyabo, ebyo ebyambalo n'obubonero bwe weetimbye tebikuloopa." Wano engumba y'emmotoka yanyanyaagira era ng'akutama okusitula akagugu kange, yagamba nti, "Hosi kannaapape, oba ayagala bw'agenda." Bwe nnali mmutangira aleme kusitula akagugu, n'ansoyesa obugambo obujiijiira nti, "Hesi, mwami naawe olimba, lwaki oyagala okunswaza? Bali kale abali mu mmotoka banaalowooza nti nkwesibako bwesibi. Laba mazima ddala mwami, nfa mbulawo era ddala mbulawo. Oh, nedda, mwami tonswaza." Samanya ngeri gye twatambula kutuuka ku mmotoka, kubanga mba nkyayungula nkwatanya era nsengeka ebirowoozo byange nga tuli ku yo. Omuvubuka omu yajiwa matukamu era ng'akwatiridde oluggi yansaba nnyingire. Nga njefubitise, omuvubuka omulala gwe nasangamu nga yeebondezezza yeesegako n'entuula era oli kyazira kujeefubitika nga tweggyawo anti olwo nga tusigadde kutambuza maaso. Omukyala ye yawangama mu maaso n'omugoba. Obudde buba bukunidde era nga tumaze okwebongolola kumpi ekibuga kyonna n'okuyimirira enfunda eziwera, ng'ono oba oli kubaali mu mmotoka aliko waakyamye oba gwawaya naye, twayimirira ku kaduuka awaali obutiititi obw'olumaggamagga. Nze n'omukyala twesowola mu mmotoka yo n'ekuba enfuufu. Nawulira ng'omukyala agamba omwami eyali mu kaduuka ng'anaanisa emiwanzi emiddugavu ku maaso nti, "Mwana wattu kankuute, obanga olinayo akalungi aka buli ngeri nkola nga bw'omanyi." "Ko kankuute? Ddala, anti awo we nazaalwa mmanyi." Ko omukyala nti, "Mbadde ngamba nti osanga ku luno maama ononjiwa." Ko oli nga bw'asekaasekamu nti, "Nandikuyodde." Ko omukyala,
mwana wa Sevono, kolango yangu irizanga ya gala. Lusinzi ya kukunuluayo nebondugulwa mumpawe nzungu, erange nkwasiddwa na sabu ambala gento goyayo. Nabategeza nganza uwe nalisi itao. Nafana nukulave chisikirize chaka seira echo kusalirwa nga chisale kere jemu mwenyezo mchala anti etala ya liye mrula cho kwa nkowe. Barunji siti ya seto kawe ya liatude ilanga atuziza kabebe nuku kakukula kentebe mwenali atenga nganzi sa omukono gwe kubegabe gabi ange ya nsaba wachili mmeleke nkambi. Na yongero kuguguba era n'okuggumiza bye nali mazo okubategeeza. Tuba tulimu ebyo engombe ya motoka n'evuga bengwa. Nsiiti ne kankuute banfaananira okuteŋŋanira ku liiso. N'oluvannyuma Nsiiti yabaguka n'akunkumula ekyambalo kye era n'asiibula. Nga tufulumye twevumbika muli motoka ezigajjavu era nze omukyala n'omusajja yayogera ng'agaanira abereega atagereesa twatuula mabega. Twatuuka mangu gye twali tulaga era olwava mu mmotoka nga tuyingira mu nnyumba. Endala yali tennawezaayo kiti wadde okugwekerenda ng'olwege lugobye bumale. Newankubadde nga lwamponyeramu akakulumbo kyokka olw'ennyonta eyali endakasizza era n'olw'olubuto olwali lunkuba nnakabanda olw'enjala ddala nga byombi binsibyeko akanyaga era binkubyemu ekitebe nakaawuliramu ddala ebikopo mukaaga. Enju yandabikira nga ya kinywi kubanga mu kaseera akatono mwe nneekatankira olwege nalaba agavubuka embula kalevu nga gaduuda ganji nga geeserejja geetawula gasala battawonna mu nju. Oku, gata kukunja gata na kukunja jata. Wenavahu, natwalibwa okweyi waka amazzi. Na yewe nadda, nalaba nge nsawo z'ebyambalo byange, zilinga ezitiginyiziddwa tiginyiziddwa n'okuweenenyezebwako. Kyokka we nazekenenya, nga ndaba ensimbi zange ez'omuyiika n'akaterettebwako ebikwangala by'empapula z'ensimbi ez'Ekijapani bitudde ntende. Kino kyandowooza santi osanga amaaso gaali gandiiridde ow'ejjukirira. Baakubawo oluvuutu lw'eddigobe lyaffe olwali lugudde obulungi akasanda nga kuliko ennungu mu nnyanga, envuluga ensalwa n'ebitoobere ebirala. Bwe twamala okulivuunyuula n'okusindisa ebigere anti abamu baaseenyaako senye natwalibwa mu kisenge omw'okukwatira ekisisimuka. Ekiseera kino kyonna Nsiiti nali sinnamu ku bako gange naye mba mmaze okweyambula n'okumaamirwa ekibukutu era nga nsonoosa nti omukono nzikize ettaala yajja n'atuula ku kiriri kwe nnali. Yali ayambadde akagoye kaboobevu katangaavu kalebevu kanuunira ku bunywa era nga yeemesa obuwoowo bwonna butunkira ku ye. Essanyu nga litiiriika mu munyeze era nga bw'aweweeterera ne ku kyebikkwa yantegeeza ng'obwedda bwe yali atebunkana era n'ankemettereza mubuulire obanga waaliwo ekyali kindibudde mu birowoozo. Nga nzigumizizza nga bwe nali nzijanjabiddwa obulungi Kayege yasituka nga bw'agamba nti, "Mwami, ndowooza kankuleke weebake tunaawayo enkya kubanga ndaba amaaso go gasiitaana bulala n'otulo. Ate nga sikunenya anti n'eggendo ly'obaddeko nga terirema kukooya." Yaggalawo oluggi ate n'aluggula era nga bw'anningiza bw'amwenya bw'atta era bw'ategusa amaaso yaŋŋamba nti, "Mwami, teweerabira okusiba amadirisa ago n'oluggi. Wano ewaffe kiri bubi nnyo, abalina erya Alfredi tebatomererawo. Simanyi yekisumuluzo mu luggi mwekiri. Kandabe." Yaweta ku mutwe n'akiringiza nga bw'akikwatako. "Oh, kirungi ddala mwekiri." Yazzaawo oluggi era n'akuba olulala. Nawulira nga waliwo akoolobye oluyimba mu kimu ku bisenge era nzijukira ng'ebigambo ebyalulimu byali bifaananako bwe biti.
Ampuliriza omulungi. Kasiri muyimbi, nzikiriza tufundikire wano olwaleero. Osanga tunafunayo omuyimbi n'atuliira mu ndago. Era nga bwegunaaba gweremye, awo nange nasitukiramu. Anti bagamba yesitukidde tanywa matabangufu, n'akasukaali ali nalyo taba muti. Akume atakumira mpeera.